Ate mwetu abamu ku bajeno abali majje agatwala olukalo olwa Afrika naddala abalwanirira eddembe ly'ensi ez'enjawulo wano mu ggwanga oba ku continent oba ku ssemazinga owa Afrika oba bayite aba European Union kyaddaaki bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne basindikira Gen Museveni obubaka okulabula mutabani we amanyiddwa nga Muhoozi ku nsonga ate mwetu ez'okuwagira abayekera abalumba ensi ez'enjawulo ate naye n'okuwakula entalo naddala ku ggwanga nga erya Kenya. Muhoozi ono yawagira abayekera aba m23 awali mu ggwanga erya DRC ng'ovudde ne kwekyo ate n'awagira ate ekyokuba nga awamba eggwanga erya Kenya ekibuga kyabwe ekya Nairobi. Ebigambo bino bajeno batabuse ne bagamba nti ebikolwa ng'ebyo tebigenda kukkirizibwa ku lukalo luno olwa Afrika. Tugezaako okuteeka emirembe ate ku Afrika naye ate abamu batandise okujoonoona. Toyinza vaayo n'owagira bayekera ba M23 n'ogamba nti singa bankubira amajje ag'e Kenya ge basindiseyo okuba nga gakuuma eddembe mu DRC. Bafuddeyo nga konsani y'amaanyi ne bagamba era essaawa yonna bagenda tuuka ku resolution oba ku nzikiriziganya engeri gye bagenda okwasaganyamu ensonga y'omukulu Muhoozi kubanga ye yefudde ekirala ate nga n'ekita we tibwabulwa mwatu sejayina ku ye ntono nnyo tatera kumukangavula oba muteekako nvumbo oba sanctions ku bintu nga bino ate mwatu byazze ayogera ku mukutu gwe ogwa Twitter. Oliko Progen Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era subscribinge gwe omupya.